abaana bangi mulembe guno abali mu Uganda nga bakuta omuliro nadda ku social media ng'ataddeko obuweereza nadda mu kusolooza ssente. Nze nsirika busirisi naye mmanyi abantu bangi mu house of prayer muno abali ku Facebook zaabwe abali ku ki abamu afuuka babuloka bataka mwafuuka babuloka babizimbe omwana nadda ebweru n'akolera mu nnaku empitirivu nga bakusindikira ssente omugulire poloti eno gwe ne weegulira emmotoka abakulaba ne bagamba pasito omuto kwamuliro bannange era babwanyirira afuwa muzigo avuga emmotoka mpya pasito omutakba amasuuti naye ngaali kusendeza abanaku alya abalima nti abagulira poloti nga tagulanga neki n'oleka omulamwa olwa ssente z'abakadaama n'olekayo ogenda mu ggulu desemba bwabaze bayibuli egamba nti obwakabaka bwa Katonda si kulya na kunywa Barumi esura ya 14 Romans chapter 14 verse 17 kubanga obwakabaka bwa Katonda si kwekulya n'okunywa wabula butuukirivu olina butuukirivu ki ng'oli ku Facebook ng'obba abaana abakola obwa house bgalo abali ebweru abanoonya obusente oli wa luganda lw'abaana abo oli wa luganda oli kuno ssente oli abuli kati omwana omupeeka n'omupeeka weereza ssente poloti baagala gitujjako naye ng'omanyi togulanga poloti neki oyagala aweereze ssente olye onywe olye Christmas obwakabaka bwa Katonda si kulya na kunywa basaba ne bannyabo mukkirize nti mu Uganda mulimu eddoboozi mu biseera nga bino ebya December nga tuli mu kisiibo ekisembayo tusobola okusiba ekisiibo nga kigamba nti abaakwagaliza obubi bwonna Katonda abukyuse naye bassebo ne bannyabo naddala mmwe abalokoka mwe benjogera nammwe olina butuukirivu ki ng'oli ku Facebook ng'obba abaana abakola obwa house bgalo abali ebweru abanoonya obusente oli wa luganda lw'abaana abo oli wa luganda oli kuno ssente oli abuli kati omwana omupeeka n'omupeeka weereza ssente poloti baagala gitujjako naye ng'omanyi togulanga poloti neki oyagala aweereze ssente olye onywe olye Christmas obwakabaka bwa Katonda si kulya na kunywa basaba ne bannyabo mukkirize nti mu Uganda mulimu eddoboozi mu biseera nga bino ebya December nga tuli mu kisiibo ekisembayo abavubuka bali mu kyaki tebawasa naye omubuuza nti wakoma ddi okwebaka n'omuntu ng'ali mu myezi abawala bali mu kyaki tebafumbirwa naye omubuuza nti wakoma ddi okwebaka n'omuntu osooka n'omubuuza nti walokoka ddi ni mukya musanvu kati ng'ayina 28 emyaka kati siriyasire okulokoka kwennyini walokoka ddi wanted n'akugandi kati emyaka esatu ndabika ndokozi asaze ku myaka 28 erokokera mpi 7 bw'omuteeka ku kisenga gamba yakalokokera ddala ebyaddala emyaka esatu kati oli mu kisiibo ate bwe njogera museka Katonda talina buzibu mukama ffe yagamba nti ekyengeri eyo tekiyinza kulemerawo bw'onoosiiba oba kankyogere nga bwe kiri however this kind cannot go except by prayers and fasting ekyengeri eyo Matayo 17:21 ekyengeri eyo Matayo 17:21 ekyengeri eyo tekiyinza kuvaawo awatali kusaba na kusiiba osobola okunoonya emirimu naye nga teweetaaga mirimu weetaaga ggwe kennyini kusooka kufuuka mulimu gwo weekolemu omulimu olyoka ofuna emirimu obugalo ne bwe bunaakendeera buno sibusuubirawo nnyo ŋŋambye eki osobola okusabanga ebisiibo byonna toguddemu neki era nga byonna tolyangamu mmere naaka naye nga Katonda akiraba gwe mulimu nga lumu December World AIDS Day walema okubaawo saawulira saamanya saategeera ofune sirimuwa mu December nga baakugambirawo nga lumu nti sirimu tannafuna ddagala waali ata abantu beegadanga ng'abagamba nti muggeye na waba walungi mukyuse ennimi olina kasiddi namubuuza kasiddi kakuzanyisa kumbe siddi bakitegeeza kondomu bakisalako busazi fe abakadde mutubuzaabuza ne mudda n'emukati
osobolera ddala okufumya kondomu zo n'ozituma munno gy'oba ozirese nga taata waali naawe n'atamanya, ndeetera busiddi ng'ajja nabwo. Naye nga lumu December bakubulirawo nti siriimu waali ate mu full force ali mu kutta bantu. Unfortunately, sitani ali busy. Abantu bangi abavubuka bagamba siriimu si bulwadde bw'amaanyi. Olubuto lwe luzibwe ennyo mu baana abasoma. Abaana abasoma tufunye kampeni zinyingi eziweweza weweza endwadde. Siriimu oli owaluli ow'okumugenzi Fire Bongo le Lutaya, omuyimbi Kasozi nabalala abeewaayo si yaliwo. Kati omulwadde wa siriimu akuyamba buyambi n'akugamba nti mulwadde, naawe mu busiru bwo sitaani akujjudde, naawe n'omuga nti ffenna tuli balwadde. Anti akugamba nti mulwadde ate ebbina likoma eri. Ebintu bibiri bikoleddwa mu mulembe guno mu ngeri eyeewuunyisa. Abawala balina figa, abawala banyirira, naye ate abedda baayinanga figa. Naye enjawulo eriwo, zino ez'okumulembe guno zaakwolesa. Omuntu ayambala akapati n'olowooza nti asinga abedde obulungi. Abantu batambula kumpi bwereere, muntu omusanga ayambadde regingi abiseeko esaati kalinga akasaati, ate nga n'akolwa kuba nti abaali mu bantu mbwe be beeyongerayo eri midongo. Kano kalegingi akabadde kesaati ng'eringa ekooti yange eno weekoma akajjamu mbu Pr.Bujjingo, n'asigala mukana akasaati kokka. Peti tezikyaliko baziguna, munsekerera oba mwesekerera, kebera akuliraanye oba ayina peti. Peti tebakyaziguna. Empale balina ne zebajerega baziyita Mothers Union. Empale emalayo pepe n'erisalako bweti. Empale gyetumanye ey'ekiwala tekyalina katale. Abantu beesiba buwuzi, abantu beesiba buwuzi. Kati gw'oba omulaba olowooza nti ali bwereere, ne baga nti alina empale naye bagiyita string. Manya string biki? Gistringi. Kakati akawuzi kali akayise mu gundi, nebbina litambula ngeri talina mpale. Oba otegere kye ŋŋamba, mbuulize neighbor nti oli mu Mothers Union, oli mu G-string. Oba eriyo ategera kye ŋŋamba. Basaba ne bannyabo abakakati tebabalima nti balungi okusinga abedda. Abakakati enjawulo eriwo bayita bute. Ezali empale simpale, half petty bazivaako. Ayambadde empale naye ayambala empale n'emutippa bulungi nnyo. History ejogola ffe n'ani omulala, physics byonna nga birabika. Otyo biology wamma kakanda akatero batunuulira kagambye kobe kabalaba kalaba biology. Oberi ategere kye ŋŋamba. Naye Yesu bw'akomawo nga 25 ekiro, ogenda mu ggulu gwe. Agenda mu ggulu nga Yesu akomawo nga 25 waniko omukono. Ni kanisa nga ndokole. Waliwo agulese wansi yefudde awandiika, naye akizudde nti tagenda. Kati tereza obulamu. Ekisiibo kino kyakutereza bulamu. Katonda alwanira batuukirivu. Balumi 10:17, kubanga obwakabaka bwa Katonda lumakinge gwali mu kunoonya ebyokulya ku lunaku olumu. Bigende mu kiigo naawe ogende ne mu ddwaliro ng'olina food poison. Abantu balya. Akeera ku makya n'alowooza nti Yesu yamuwadde olubuto olw'okusatu, ayina bbiri kati empya. Akeera ku makya n'afunawo ekibumba n'ayongerako ebinyeebwa bisiike. Nayongerako omugaati akatogo nako be kajjira. Nayongerako embizi eyasuzeewo. Embizi eyasuzeewo. Ogenda okutuuka ku lunch ng'emmere gye waakalya wandigiriridde omwezi mulamba. A
Abaruumi 14:17 kubanga obwakabaka bwa Katonda si kwekulya n'okunywa wabula butuukirivu na mirembe na sanyu mu mwoyo omutukuvu. Butuukirivu na mirembe na sanyu mu mwoyo omutukuvu. Bw'oba oli ku ssente z'omwana wa kikaakyo yagenda bweru ali buwala bw'abonaabona, oli kuno ozimazeewo kati olinza akuweereza endala, omulima ndizina kye zimukolera, kumba oli mu kulya na kunywa. Gwe ne bw'olekeraawo okusiiba, lekeraawo, ekisibo kijja kugwa koloze nti mwali mu mafuta naye nga gaalimu mayitirivu naye nga gwe weetaaga okusooka okukyuka.